Vanessa. Vanessa olaba abantu n'abakuwolereza batandisitegeera nti you are very dense. You are a dense woman. Oli ku buli live ogenda olasana, ogenda olasana. Olowooza abantu bagenda kuwulira ebbanga. Don't be hopeless. Okiwulira. Reserve yourself. Ogenda olasana lasana. Kati kewazadde omwana ne bamufuna nti wa Bruno. Emboozi endala zisinzinga tumata. Buli live gy'owulidde najja nga asunda omutwe. Bannange mwewala abawala basisha mu mabaalabaala. Bebo. Takimanyi nti kati ajja kwetaaga Bruno ebbanga ddene. Agenda alasana. Kimanyi. Nightstand we bamubuuza wawulira otya. Byali bitya. Naye ali kulya ajye jemba. Kati nga omukazi waati akuzaala omwana ng'omwega. Abasajja abamu kyebava beegaana abaana b'abakazi. Abakazi abamu be balemesa abasajja obbawasa nga yamwagala dda. Naye ng'enneeyisa gye yeeyisa yemulemesezza embaga. Kati ng'owasa Vanessa. Empty-headed. Big and empty-headed. Omaze ozaala omwana. Bamukkiriza. Bamuweerezebwa ebintu byonna bitambula. Do you need media? N'onyumye ebyomu kisenge. N'onyumye ebyomu ddiyo. N'onyumye. Mukazi kyono. Empty-headed. Vanessa oli empty-headed. No wonder. Ojja genda ozaala mbasajja nga kati ogenda zaala mulala n'omulala. Toli baako na musajja omu because tomanyi kye bayita controlling yourself. Olina amaalo ovudde buvi eri wenna kati buli wasanga live. Vanessa. N'olitunuulira eggeege eryo. Bruno ke wanzita. Tujjayo omwana tugende. Naye watutta. Bruno ke watutta. Tetumanyi mwana wa church kyakulesaawo baana ba mukereziya. N'ozunga n'abawala b'omukka mu kiro. Wulira omukazi by'agenda ayogera. Ne bafifidde queen abakuwolereza. Bavuddeyo ne bakugamba mukwano. Essaawa zino ojja kwetaaga Bruno for a long time than you will need media and YouTubers and Facebook Live. Concentrate to betterness of yourself. Ne set obuyambi bakuwadde. Olaba Emily Smith kye nabagamba y'omuwala ne munaamuwa ssente z'essoma. Oyo tachayinza soma. Muyayu. Ogo muyayu. Kati muzimuwe mulaba batemufiire. Era tugenda mwewerera. Simanyi paka university. Ne byayogere bibyakasa izo baalimba. Kabawala bawano bayaye.